Obutakanya wakati w'abasiraamu b'Embarara mu Ankole buli lukya lweyongera oluvannyuma lwa Uganda Muslim Supreme Council y'Embarara mu Ankole okuziikula abafu okuva mu kitundu ekirinaanye Limbo y'abasiraamu esangibwa ku mayiro bbiri ne batwalibwa okuddamu okuziikibwa mu ttaka eryakafunibwa erisangibwa mu disitulikiti y'Eisingiro. Abakulembeze ba Uganda Muslim Supreme Council y'Embarara bagamba nti Limbo y'abasiraamu ekyali tetundibwanga nga bwe bizze byogerwa abasiraamu abamu. Ng'abasiraamu tetuli balyazaamaanyi bwe tubanga twesanga nga mu ttaka ly'omuntu bwe twaziika abantu baffe tetuba feya kulemerako omuntu tulina okumuwa haki ye tusu yafuna haki ye ate n'abeera musajja mulungi n'abeera nga akkiriza abantu abo balimu okubeera nga baziikibwa mu kifo ekirala. Tuwakkirizaganya nti atuweereza ettaka era n'alituwa eryenkana 100 by 100 ettaka eririrubeho era nitusalamu nti abantu banaaba bavudde wali batwalibwe baziikibwe ate nayo yabadidikira yati nga bayoground ey'obusiraamu bw'Embarara. Enkayana ku ttaka lino zaatandika mu mwaka gwa 2016 eyali disitulikiti kadhi wa Mbarara ebiseera ebyo Ramadhan Kadidi n'akakiiko ke bwe batunda ezimu ku poloti z'ettaka ly'obusiraamu ne baziguza Tumusiime Sulaiman nannyini ssundiro ly'amafuta erya Tusu eririnaanye Limbo omuziikibwa abamu ku basiraamu ab'ekitundu kino. Okutunda kuno kwawakanyizibwa mu kkooti era oluvannyuma lw'enzikiriziganya ezaatuukibwako Uganda Muslim Supreme Council yakkiriza okupangisa Tusu ettaka lino okumala emyaka 4 ku bukwakkulizo okwalina okulikulaakulanya. Nitusalamu nti tumuliizinga ettaka eryo era ntumuliizinga ettaka eryo okumala ebbanga ya myaka 40. Liizi bwe nagwayo ey'emyaka 40 mwami Tusu asanidde okubanga ava mu kizimbe ekyo nga talina bukwakkirizo bwanawe ateekako ettaka erikoma mu Uganda Muslim Council n'ekizimbe kyanaaba azimbyewo nakyo ne kidda mu mazinya ga Uganda Muslim Council. Enteekateeka z'okukulaakulanya ettaka lino nga zitandise Uganda Muslim Supreme Council yasalawo okusengula abafu abali ku ttaka eryogerwako batwalibwe mu kifo ekipya Rubeho mu ggombola y'e Kabale mu disitulikiti y'Eisingiro ng'ekifo kino kyabaweebwa Tusu. Embeera eno tesanyusizza abasiraamu abamu nga bagamba nti luno olukwesikwesi lwa Uganda Muslim Supreme Council lwakutunda ttaka lino. Bandusoose kusenda bandusoose kujama abantu first ne bamala ne basenda naye basoose kusenda nga tubajemu bantu kye kitutawaanya kubanga eno ebbanga lyonna abantu badde baziikawo myaka 40 myaka 3 abantu weebali amagumba olwo galabika weegali kakye twagala okufinding out ekituufu kiriwa ani yatunze wano. Limbo y'abasiraamu eno eyogerwako yatandikibwawo Uganda Muslim Supreme Council mu mwaka gwa 2018 wabula ekifo kino kyajjula nga yemu ku nsonga lwaki baasengudde abafu bano okusobola okuwa omwaganya ekifo kino okukulaakulanyizibwa. Uganda Muslim Supreme Council Mbarara balabudde abamu ku bakulembeze mu Buisiraamu abagufudde omugano okwonoona amannya gaabwe nga beesigama ku bulimba. Bano bategeezezza nti bakuwera ennemba n'oyo yenna anaazuulibwa nti yabadde emabega w'akatambi akabavumaganya akasaasaanidde ku mikoto gy'amawulire. Yatambuza akatambi yayagala kufuna ssente gyana akatwala mikutu egy'enjawulo bajja musasula oba Supreme Council yenna musasula ngemuga atokatambuza totuswaza tule ku meeza tukuba obukadde bwe buti kakomaawo abagala ssente ndi bazikola aliyo muzikito gwa ikira amunaka nirimbo lya ikira kuva Embarara mu Ankole ne tukomawo omulamuzi w'eddaala erisooka ensangi agobye.